Alors ici nous sommes devant l'ambassade française pour dire très clairement à M. Emmanuel Macron qu'il n'est pas le bienvenu en RDC. Pour deux raisons. La première, c'est que nous exprimons notre solidarité avec nos frères maliens, avec nos frères burkinabés, avec nos frères guinéens qui subissent aussi le zâtre du néocolonialisme français à travers le terrorisme au Sahel. Alors comme au Sahel, la France soutient les terroristes rwandais en RDC. Raison pour laquelle nous disons par ses financements, parce que la France a fait un plaidoyer au sein de l'Union européenne pour que cette dernière puisse financer à plus de 21 millions de dollars l'armée rwandaise qui nous pille, qui nous dépouille, qui nous torture et qui brûle le village en RDC. Nous disons qu'il n'est pas de bienvenue ici et que le peuple congolais va exprimer sa colère à travers des manifestations, à travers tout ce qui sera en notre possibilité pour pouvoir lui dire très clairement que nous ne sommes pas d'accord avec sa venue en RDC. Ninakwambia hapa ni grave ku station Simba. Magari zote zinaingia Goma, watu wanafurahi sana kabisa. Wanatapa chilongo sana, gari zinaingia plus de 40 véhicules. Atugubira iranga kujukiza nti subscribe ali tuweta vyo kunyika kati ya usubwa kufuna notifications hii retweta video zi mpya kakati echiri ya Congo waliwa Okwekalakasa ukwa manyinga Banansi ba Democratic Republic of Congo bavude yini Okwekalakasa ni wagamba nti tebagala president wa France okubanga ayingira egwanga lyabwe ya Democratic Republic of Congo era ni wagamba nti president Macron ni Rwanda tewali njia ulo kakati president wa France Emmanuel Macron na subiri okubanga achalira ko Democratic Republic of Congo elanga abakunga bamu bavude yini Okwekalakasa ni wagamba nti kakati ensi yawe gezana alinyisa ye chigere tewali njawulo wakati wa president wa Rwanda ne president Macron na wayekera bano aba M23 Okwekalakasa kuno kwabadde olunaku lw'okunanga 2 March 2023 eranga kwabadde mu kibuga kikulu Goma abantu bibiri bavuddeyo ne basala ko olugudo ne ba blocking olugudo ne bagamba nti bote baagalira ko ddala president ono Macron okubanga ayingira ensi yabwe kakati bino binabigenze maso nga bavuddeyo ne bagamba nti president Emmanuel Macron wa president wa France tewali njawulo wakati we ne M23 ayinza okubanga yabawe ebyokulwanyisa yandibanga yoyo yennyini kizibu kyabwe ekizibu kyekimu n'eggwanga eryolanda kakati ayitibwa Jackson Kuleleka akulira non-governmental organization emu kuzabadde mukwekalakasa kuno yavuddeyo n'agamba nti President Macron y'omu ku bantu abakolagana n'abalabe baabwe akolagana ne Rwanda era nga y'omu ku basupportinga abayekerano aba M23 y'omu ku basupportinga olutalo olugenda maaso mu North Kivu era y'ensonga lwaki okutuuka kwe tebamwaniriza era tebaagala kintu kyonna ekimukwatako tebaagala kumanya tebaagala kintu kyonna era okujja kwe mu DR Congo tekuyamba bulamu bwabwe bagambye bo kyovola abatebamwagalira ku ddala akati abakongo bano bavudde ne bagamba nti President Emmanuel Macron bote baagala alinye mu nsi yaabwe era ne bagamba nti ne basaba gavumenti yaabwe okubanga eyimiriza olugendo luno as soon as possible akati President Emmanuel Macron asubirwa okubanga achalira ku Democratic Republic of Congo asubirwa okubanga achalira ku ensi ezenjawulo wano mu Africa era nga esawa yonna yandibanga atandika okutuuka okubanga
ayingira ensi zino kakati President Macron yomu kuba president abagezaako okulaba nti ateekawo okuteeseganya oba enkolagana wakati wa President Paul Kagame ne President Felix Tshisekedi okubanga bazuula solutions ku bizibu ebiri wakati w'abana ababiri ebikosa abantu abatyara Congo na East Africa in general kakati abakongo bavudde ne bagamba nti tebaagalira kudala tebaagala President Macron togeza n'oyingira DR Congo wajja kubaawo olutalo lw'abantu wajja kubaawo olutalo olw'abajeekera wajja kubaawo olutalo lwa gavumenti olw'ensonga nti abantu basazeewo ne bagamba nti bo tebaagalira kudala President ono Macron okubanga ayingira Democratic Republic of Congo.